Kakati Sebo. Gwe sebo. Bino mbikoyi. Bino mpulira bintamye. Bintamide no ddala. Ebiki. Atunoonya atyo. Lwaki atunoonya? Ani abanoonya? Banani abanoonya? Sakityo. Buzibu ki bwe wakoze? Bantu Bantu jasitiko mpalana. Lwaki atunoonya? Tunoonyako mpalana. Lwaki atunoonya? Defense omulamba lwaki atunoonya? Obadde ki? Akati. Kakana. Yemuga yafa izo. Oligeno ne muza kakana. Busajju. Just Wabye sabulenya y'omusajja. Bakubba. Kuba naawe okutya. Okutwalako. Eyo sabulenya gyola bwedde woma ne tuliyako ne. Aha. Yoyo omwami. Yoyo najije boyo. Mbo yajeyo bujaje. Alagawa. Omukyala ate. Nkyayogera naawe otambula ogendo. Wabye sabulenya. Siriwo. Bw'obeera nga wabye sabulenya ya defense ze wano siriiwo. Omukazi anoba. Leka naawe. Mukwano kakati. Oba watutte nga kale wabbyeko bubi kati wano siriiwo. Defense bamubba. Kati teuli. Kakana mukwano. Olaba. Kakana. Sabulenya kale. Eno bagiyita sabulenya. Egenda kubeefuluma mu bwangu ddala. Mbamwita muga ya Faizo. Mama. Enyeyo. Anti. Mulagisi. Nabagamba ekinauganda kituse kulevu ndala. Wajibye Oba yakuwadde mpe. Kuva buto bwange paka ku myaka. Nze sibbangako ndayira amazima ga Katonda mu ggulu sibbangako. Ate ngaba. Njala yebeere ebba neesinze. Ye yagikuwadde okakasa. Amukwano tonoba. Nkwagala nga bw'okiwulira. Togeza n'okirowoozaako ekyokunoba kubanga omutima ojja ku. Tugiye mugaya Faizo. N'abazannya abalala nkuyanja. Anti era kuna ensonga. Ka producingira mwana mulenzi Bogere Peterson TP. Omwana w'omwavu. Tukalindirire. Sawa yona. Kagenda kuba kakutuusibwako. Mu King BJ's Production. Okay, tugende mazu. Kakati Sebo. Gwe sebo. Bino mbikoyi. Bino mpulira bintamide no ddala. Ebiki. Atunoonya atyo. Lwaki atunoonya? Ani abanoonya? Banani abanoonya? Sakityo. Buzibu ki bwe wakoze? Bantu jasitiko mpalana. Lwaki atunoonya? Tunoonyako mpalana. Lwaki atunoonya? Defense omulamba lwaki atunoonya? Obadde ki? Akati. Kakana. Yemuga yafa izo. Oligeno ne muza kakana. Busajju. Just Wabye sabulenya y'omusajja. Bakubba. Naawe okutya. Okutwalako. Eyo sabulenya gyola bwedde woma ne tuliyako ne. Aha. Yoyo omwami. Yoyo najije boyo. Mbo yajeyo bujaje. Alagawa. Omukyala ate. Nkyayogera naawe otambula ogendo. Wabye sabulenya. Siriwo. Bw'obeera nga wabye sabulenya ya defense ze wano siriiwo. Omukazi anoba. Leka naawe. Mukwano kakati. Oba watutte nga kale wabbyeko bubi kati wano siriiwo. Defense bamubba. Kati teuli. Kakana mukwano. Olaba. Kakana. Sabulenya kale. Eno bagiyita sabulenya. Egenda kubeefuluma mu bwangu ddala. Mbamwita muga ya Faizo. Mama. Enyeyo. Anti. Mulagisi. Nabagamba ekinauganda kituse kulevu ndala. Wajibye Oba yakuwadde mpe. Kuva buto bwange paka ku myaka. Nze sibbangako ndayira amazima ga Katonda mu ggulu sibbangako. Ate ngaba. Njala yebeere ebba neesinze. Ye yagikuwadde okakasa. Amukwano tonoba. Nkwagala nga bw'okiwulira. Togeza n'okirowoozaako ekyokunoba kubanga omutima ojja ku. Tugiye mugaya Faizo. N'abazannya abalala nkuyanja. Anti era kuna ensonga. Ka producingira mwana mulenzi Bogere Peterson TP. Omwana w'omwavu. Tukalindirire. Sawa yona. Kagenda kuba kakutuusibwako. Mu King BJ's Production. Okay, tugende mazu. Of course, tuwatolekedde ekyatulese. Kano kavuddemu MK Video Center, level ey'okutaano, edduuka liba namba 8, Entebbe Productions, Zumbalu
Zumbalu chechi, Zumbalu yani, chifaunta embwa chichi. Ono ye Zumbalu, ye Zumba. Miss Maria. Akati abakulu nga bajja begeyamu. Bamunenge gye bagobye Miss Maria, simo bembere egenda kubeera ekya ku gundi wano. Kiwano. Mukola ki mugayabi. Obwezi wano nagwo musango. Nyima ne no batwatiramu nga njogera. Akana katayina kusamuza ensinzo. Kale kono omusajja ayagala tufuula misota okumugwa. Aha. Mwe. Twalawo. Gwasemera ate gwe katete gwe wefula kamanda ine chifu gwe. Wakuba yakupa akabina. Oyasamere. Bambira babu akuba obwanimbo. Muga ya Faizo okuva mu MK Video Center ensibuko y'ebina Uganda. What do you want? Akawago kanuma. MK Video Center. Orphan. Hani. Nzenga bondaba. Level yokutano eduka liba namba 8. Basoka bamutege embulugunya. Zumbalu no wakuyiyiza. Nasoka aje kabba. Omanyoko ya ngemba zikuzitowa agero koyanga Zumbalu nasanyalala Zumba webelelemo nasoka kwate kide nakimukubira oba bamuwadde biki naye abalaba naye simanyi kanaava wano wabula katimbishe kubira ddala katimbishe aba awo kyabishe Zumbalu ku 0756 abera Kevo kuva mu Kevo's production. Yes, alright. Yes, okay. Natera ngera bulijjo bwe tutera okukola ne ku mulundi guno tugenda kuba tukutusaako kino ekyakabi eky'omulembe okuva abanafu aba JR Film Studios. Kakati bwe twakoma kiri ekitundu ekyokubiri nga munaffe mpata awenyuka 12 Stars Universal Pictures waliwo gwe bakwana wano nze nkwagala oba nkulabye leero banakulaba dda gwamanyi nze gambye nkwagadde sikwe ennyinde endalo naawe senga ne kojja mikolo bano baddala nnyo mu bintu ebikolagana okutimba emikolo yono mwe mbasindika kuluzi mudda mu bwenzi nga byani bye mugaba mwe mwagala kufuna adu mujje wano mwagala kufuna ndongo mpya ze basuna Joseph Bera ye producer wa kano so nga atera ye muwandiisi w'olugero kano tuza tukalabe okuva katundu akasooka bagamba bagenda kuba batutuusaako ekitundu ekyokusatu anti ngamba mwe basobola nze agamba nti no abo abalenzi bemuno ababakwana be babawa ne be babakola nze sobola bikola kojja I mean taata oba kojja mpaata waabwe gwe mukulu nakugamba ntya ekyekitulina otuukawo mu dduuka lyage yakuba muganda we luli kataamute olubuto lunuma luula okunzita subscribinga ku channel eno gwe muganda wange osobola okulaba firimu eno ng'etuuse Jerasemaani ekitundu ekyokusatu. Yesoke tugende maaso kasoke tulengere kalango kayo katono movie ono coming soon kakati kino kyo kimyanso okubba ku kitundu kino ekyalo tekibbika tekikwatibwako tekitogwatogwa tekirumbibwa tekuba mubbi abadde yali nkolokolo firimu yino bagiyita kimyanso matundiro ga firimu mu ggwanga woba ogijja abantu balogo laddu yeekunona yemoolera ku nkolokolo kiri ekyalo tebakibbako gwe fene gwolya wamuguze ate tonolira buli mubbi laddu yeekunona ani alina laddu kwa nini yameleta laddu kama yenepeleka muntu kabisa kama unaiba etalipa wewe ngwara efilimu yino eri ku coming soon ulire mpi va mu bubbi dda mu bwerufu ogenda okuva mu bubbi okuyingira obwerufu okimanyi nti obubbi buleetera omuntu Muga ya Faizo nagambe tunaye mu sinema nyingi Mwanja Stephen lutakome tone kayanja gwe ngonyirira dula gwe
Wesiga bizigo ki ng'ebibyo yino jajja kiki naawe olemwa siddayo bamuwanise mubire bubbi buleesa obuzibu bano nekiifu amayembe gavuddewa kikya kiri ku kyalo kuliko ki banjagaza ki omulugu supa laba ettako lekita lutako metoni muga ya Faiza ataddemu sente owundo Brian editor waayo ekimyanso movie primi yajukira 26 gwe 10 guno gwennyini it's a rainbow oyo abadde oba Samizani schemes ayimba reggae nayimba ezo zoyimba nga ndabanga gye ziri nedda sebo golabika kyali gwe bakutumira butume ezo nyimba zaffe oba olina byokutisa kikinawo ndabisa stole kinaawe naye munansonyiwa abalabi kakati soka ekyo tujja kiddako soka ogamba abantu kika kya mukyala kigwoyagala mwana nze njagala mazale nga stedde sagala mwana wadde mbakisiro njagala mazale nga stedde nga alina amajja kyegeera kati wali nga nyabadde mwana nga soka kuntekamu amajja kuba ndi muyimbi kyegeera upcoming oba ono kasangwawo originali naawe embeera upcoming njabadde mwasoka kuntekako ngasoka kuntwala mu studio kyegeera embeera wa kabi nenzimba obimanyi naawe mwana nangulira n'akagaali wali wentambulira ogaali buno bumanyi ga kifuba egaali naawe ngeya bobbiraba kakati ayinza kuba ku simu kyowewe akwetaaze esimu yange abayaye bagisise jjo kati akusanga wa abantu ono kyali kakati omanyi ngoba ajja ku studio erirudawa erudawa studio oyo oba yoddemu kati oba nsalirako wano wamma olaba ajja wano wannaamu atunda amayirunje otuuka obuuza sikamuze bonna bamutegeeraawo obeerawo nga weekyoma kasitoiti akalwere n'ogwa wano batunda amayirunje naye katubuuzeemu kantu enjogera gyogeddemu nze nti bbe wandibanga olina ebintu byobbirira banga muva ku bintu ebyokubbirira ebintu ebyo bibi okimanyi nti oyonoonese kyali wamwana olayika oyogera bubi kati sitole kinaawe ondabisa gwe kyali tudde mu mazima kati vinjijjeko mbulira olina kyokoze ate njaga kampite kayihola abana wano kimanyi wano waliwo teero kimanyi eno teero yannyini wabukyali temotoka mwe wano kimanyi bugenze naye maani tebujja wona olulala nze kafuula omutawana naye ate nze ndi kabaka kyalo kino kimanya nakonda ani atamumanyi okitiibwa gye balo nze gwe kikiriwo otusazeko neera obulamu bugamba ki just mani obimanyi naffe ebyakweyiya just obeerawo mu space obala nga woyita nakulengedde dda ng'oli kunkoko ozigoba abasi bukyali mbadde mukkanga mu bukanzi bugenze ne bunsaliza nga ate nange sinafuna kyendya nawe bimanyi obukoko bwe bukyali bukyali bugenda kale tutuuse kuli ku Miti TV toka munda akakulu tembe amansi yonna ekulaba oli sirias bwekyali ensi yonna ekulaba TV yo pologulamu yaffe ey'abawenja maani tewandigayiza bintu ebyo ng'ensi obukadde n'obukadde bw'abantu bukulaba kituufu zikasito ntekawali ku lutembe kakati buza kuba tulaba ku Miti TV mubakyali mbabonzeko nnyo eyo yadde muli bafaananyi naye nze wendi ate mwefuula nnyo abakwekka ebintu naye mwe temulina kyakabi n'ekimu kyemukwekka nze wendi ate wendi ddala nga tonabagenda mu maaso amanya anakonda wulira nono anakonda ani atamanyi wano ku kyalo wona anakonda okola mulimu ki mukama wange nze ndi mubbi okola mulimu ki nze ndi mubbi ekyo naye takimanyi ku kyalo kuno nyogonya ate teryampona nigeza mpola ate kasitombuuza maani kakati ogambye anakonda anakonda olabikira ddala era oli muwulu tolina muntu ewaka
Pologulamu ene yabawenja eyamba abantu nga tolina mwagalwa obanga yakubulako obanga olina ebizibu ojja wano. Pologulamu ene eraba mu China, eraba mu Russia, eraba America, eraba buli wamu mu nsi yonna. Kyogamba bufale okusingira ddala weesinga okulabwa eraba abantu eri ku nkomerero ya Nankani ya nsi kyekalerwe abantu nayo bagiraba abaayo. Tolaba nti TV y'amaanyi gwe nga molestate nsoka ozirya kati buza kuba tulaba wababonzeeko dapozi kakati tuwulire kika kya mukyala kigwe wandyetaaze Anaconda Sesota Anaconda ekyalo kyonna kimanyi kati ate njagala ka sekise nga ddala kali sekise kimanyi okitegeera nga kalina amajja okitegeera naye nga amajja ago nje sobola okugabba si biri n'ofuna sekise ate nakweka amajja ng'eriyo ebiwunya gwo osimuludde akantu nedda ate ze kati yasobola okusumula nze okwata ku butima ebyo ebyekijega nze ndisitadde nnyo Anaconda nze njagala omuntu gwe nabba okitegeera nze kati olaba mbadde nziba bisiimuula nze sikyagala kati kubba bisiimuula njagala eyo sitayiro ongiveemu y'amasepiki byonna mbike okitegeera nfuna omuntu ng'alina emmotoka okitegedde naye nga emmotoka sijja gisima ngenda gibba bubbi okitegeera nze njagala omuntu gwe nakoba akira mukuba ennago naye akitegeere ntuuke wali mukuba ennago nnaku bbiri ng'aweddemu kubeke onveewo nkite kibukemu maani okitegeera maani nze kati ate njagala nkukakasa zisaga jasitibigina emisege gy'obuulaba wano egyefula egirina ssente baabo bakulaba bagamba obukadde n'obukadde njagala emisege nga gulina ssente maani okitegeera nga kugenda kuzigyamu eno embeera ntuuke wali nguli emigere ngusooke ngulage wali ntino ndi kabaka Anaconda yennyini tebali ntuma butuumi nze ndi kabaka gw'olaba ssebo okitegere nziba omukazi naye akijjemu enjawulo mukube nze nkuba nze njattaga omuntu gwe ngenda n'owasa ekyuliko okitegeera nze ndi kabaka nnyo naawe bananga abalabi ba Miti TV tetuli wano kugunjula tetuli wano kukola ki wabula tumala abantu abalina ennaku tubamalako ennaku ku myoyo omuntu yenna ng'oli eyo ng'oli mukyala owulidde Anaconda ekika ky'omukyala gwayagala ng'oli nga wekakasa wakola sente zo onoonyawo okuzikendeereza wabuze jangu wano kuba essimu totuwadde Anaconda essimu togimu essimu yange nemwe bwegaye mwenza botyabuuka nga temugifunye essimu yange zero otekeka emisanvu ebiri okitegedde kati awo soka esatu esooka gibuuke odde kunnya okitegeera kati nnyo nga tonagimalayo make sure nti noteekako ki mukaaga biri kati wava ku biri wabaawo obulayo mmeka esatu togiwandiikamu ono galinanamagaisi kutegeera ebintu ebigina engeri kati awo yongereko nnya neemu okibuukemu mani okite Anaconda oba onfunye Anaconda wuuyo banange oba oli eyo nga wekakasa ng'ennaku ekumenya wawuula bakuyita kuwuula n'okataga n'owunya n'envumbo wuunaze musajja yeekolera alina ssente ze anyirira naye embeera gy'alimu agikooye yeetaagayo omubeezi okiwulidde kale banange gwali eyo yenna Miti TV bannange Miti TV webale kujja mwenna abali eyo nga abakola ekyamaanyi ennyo ku byuma badaani bakolini baninjogerenyi mwebale kutusindika ekifaananyi kirungi ekyo ku Miti TV mwebale nnyo mwebalire ddala olina akagambo kogamba okusiibula abantu mbadde njagala mbasiibuleyo buli fala lyeyo ng'onkenga just make sure nti onkenga kuba nze ndiwa wamuddangala oda wefa mukama okyame mbadde si kale banange kyakabi nnyo tuddemu Hello, Macca. Thanks for coming. Take a look. I'm a hustler. Zenkwase. Hallelujah, yes, mulungi, yes, mulungi, yes, mulungi, katonda. Hallelujah, yes, mulungi. Hallelujah, yes, mulungi, yes, mulungi, katonda. Hallelujah, tumwimbi. Hallelujah, tumwimbi. Tumwimbi, katonda. Hallelujah.
Yes, glory, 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 glory. Mukama waffe mazima oluganda. Mukama waffe mazima nnyo. Yesu mulungi. Ekiseera kyonna. Nakakano mbaliriza bannaye maka gaffe gano. Tukola kyamannyo okubanga tusobola okuŋŋaana bwe tuti ne tusabira wamu. Mu kiseera kino mbadde mbasaba twewombeke tugende mu maaso n'okusaba kuno n'okutendereza kitaffe ayite Katonda. Twewombeke tusabeko. Hayi Taata ow'ekisa gwali mu ggulu gweweka Katonda wa bakatonda kawoka. Gweweka Katonda w'ensi zonna gwe. Toli mwangu gwe gaayi. Tukusinza ne tukutendereza mu kino ekiseera kyennyini. Hayi Taata. Linda gaayi. Kale tubeere bulungi. Amin. Tusabe tutuuleko tuwulirize omwana omukulu mu maka gano kyagamba. Yeebazibwa nnyo. Munaye Pastor tusanyusa okukulaba. Twakubya akasimu webale kwanukula mulanga. Ng'era omanyi nti egyo gy'emirimu gyo. Naye bami akyaliko bize ne muzeeyi. Naye ensonga ekuyisiza ya mukulu wange ono oba biki ebyamutuukako aluma emba ekiro alogootana akuba enduulu ndeewoza era omulaba. Tuwadde tulina bye tukola n'emirimu gya Mukama Katonda naye era omulaba embeera ze. Kale Pastor tukuyise twetaaga bambi. Ojja omusabire twegatibwamu omusabireko naye embeera agenda kwate nga yalimu future yange kubanga abadde agenda Germany kusoma kibudde ate yansuubiza ati buli agendanga e Bulaaya nange bagenda mugobera ku bagano ge madaala gange notambula naye waatandika okubeera bw'ati bana kiba kisuuse Pastor kiwulidde kale manjagadde Pastor omuntu nga tunaamuteekamu muguwa Okay. Kale okusinzira abe naawe kakkana Pastor ze atokyali. Okay, kale kitegedde bulungi nnyo bambi webalira ddala. Nawe bwatyo bw'olowooza twebaka. Sikani. Twebase nnyo ffe abali kya Mukama Katonda amaanyi tukowola amaanyi okuva mu ggulu gamwote bimuveemu sitaani eyakolirwa sondoola katabalekalaga olukulu balekere bulumba vaamu tukota n'amaanyi ag'omuliro ag'enjegere ezenkolokolo n'ebigere bitalimu njala Mukama byote n'ezenviiri azisale wadde saaluuni enviiri zalinnya naye Mukama afuneko jirika kumulani mwana wa Katonda musirika mu ggulu Mukama waffe ali mwambi obunaabuusi Mukama obumuddemu agweyere ku mpale endala afumeneemu Mukama ebireko byasale haleluya omuliro ogwota guve mu ggulu aime Mukama asale haleluya Mukama Katonda ekiseera kino tukikwebaliza nga tugenda mu kiseera ekyokukuŋŋanya ayi Mukama ebirabo byo byonna kimanyi waliyo omuntu aliyo ng'akwesa ssente oliyo wenna okwesa ekyapa ky'ettaka oliyo wenna okwesa ebisaamuyo okikwesitulaga agigaba n'egiwa eri Mukama Katonda muwa ebisaamu emu akwemu ebisaamu 10 baamu amagezi tokikweka nkwaba olina akasimu naawo naye okakwese webanga gula akabberi kireete agenda kuwamu kabiriiti mwakireete webale Mukama muleetere ekisumuluzo ky'emmotoka kiteekemu ayi Mukama mwenna abatuukaleeti abalaba mu kkanisa muno otuukaleeti nga tokakuteeka kaddeka mu nsawo b'okoze ensolya obusimu mwonna mubuleete ayi Taata abayambe ayi Taata Mukama Katonda buli ky'olina essimu yonna kyonna kyekola ensobi
Kirete mutaka bakasta bali azamani neno yino zonna mu kiseera kino mwebalire buli kimu ayitata mukama katonda nakakano mu kiseera kino twongerera ddala era katonda ayitata twagategekesale y'amaanyi leero makakano Mukama asale nakakano nkobola omwoyo ogw'amaanyi n'omuliro ogw'amaanyi gwonna yenankolyeyo olina ekizibu jangu mu kiseera kino tugenda kusabira ayitatayi katonda ayi mu kiseera kino byonna ebikola ebiri ku nsi muno birikwewo mu kiseera kino wangala mabanya naye abala okugenda mugulu musindikale bati oyo bakulimba oyo mutawali wa katonda oyo kolange bakulimba ssebo buli alina kyalina buli alina kyalina Mkabange nze kino kyokka kyenina. tomabayo nja kuyiwa obwongo bibino ssebo naye nga tewali agenda mwaga agenda muggulu omuwe byonna agende Omuwe bambi. Dasonyiwa mukama waffe. ekyo kino aterere mukama aveko ne mubwesi endala asabe enviiri n'amatu agamusubbalala mukama gatonebwemu abeere mu mirembe ekitiibwa kimulire muntu kati ani ayagala okugenda muggulu esaawa eno ugwe wekala ogenda nedda ssebo Oyo ye mwana wa muwe ani ayagala okugenda muggulu mutwale esaawa zino Oyo. ani ayagala okugenda muggulu mutwale esaawa zino Oyo yagamba ye mwana wa Katonda oyo. ani abagambye nti njagala okugenda muggulu nammwe bakulimba masimu nedda ssebo nedda ssebo bakulimba nze buli omu akimano nsebo nsonyiwa bannange njakuyiwa obwongo nedda bannange nze siyagalangako sirika gwe mwana wa Katonda nedda mukama wange nze buli omu ku kino ekyala akimanyi nze banzalayiri eri ssente banza ne mutabani wookalookanafukaddeyana Katonda naye abantu balina empisa ebinze ani atamanyi wano wonna nze ndi mwana wakulibanange atange ogera kuzitira obwerere sebo gwe mwana wa Katonda nedda mukama wange nze ani atamanyi wano nze ndi mutabani wookero banzalayiri eri ssente ba nze nganafuka ddi mutabani wa Katonda nammwe mulemba ensi bapayiriza nja kuyiwa obwongo ondekanira wepesa wewe baadikweka jibi nedasewo tomanyi waayo saawa Anatusa. musajja ngamba leka nja kuyiwa obwongo gwe tomanyira yanguwa ulagawo waayo gyokutusa banayolako mutoyi ndiwo musibe ta ba
gwe musajja kirabe kiringa kimangu omanyira omusajja mulwadde musajja ulowooza ndi mukatemba kati omanyi singako kati gwe obadde oyina endiga z'osumba yesebo nedda sebo kati tukole bwe tuti gwe oba osooka kerere yaki kerere yaki kusonyiwe ndi faza kati kati tukole tutya awamadrama kyayinza okunyumira awo olabadde n'emizimu kusaawa ena agenda gigenze bada sirimba obadde bansabira busazi badde n'emizimu kati gigenze naye kyanko kyenina kiraba kansoke nkwate fesi munakwale munakwale fesi ntandika nawe layini yonna katemba waali nuulira tonunulira tomanyira kunnibakyolina netaka lyonna lyetuliko lya pasita kati ate gwe ate nze nkoze eki mukama wange mbeera bwezi kuno ku kyalo sina nakyenkola ze siri pasita ye mwali pasita olaga mukama wange sadi eyiyo nje nyamadde sebo Satino se mukama wange mwendi mukama wange mwendi siku yino sebo sina kyenkoze nze ndi mwana wa wano buli omu ammanyi wangenze nga sina kyenkoze wangisebo nyoke ngenda kuntwala mukulu essaawa zino tomanyira bulungi straight dogo wano wendi dogo wendi kugambye yimirira oligolole naawe matekinammwe kakati ate mmwe muveemu mutudde mwebake wansi mulinda kiya yimuka pasita okugambye siri pasita bana yimu sakukuba munda sebo guki zibiriza otandika osaba zibiriza simanyi kusaba tandika omukusanza okolaki taata mu kiseera kino katonda yegali mu ggulu yamba ensi yaffe eno yonna ffenna otuyamba mukama otusonyiwe otugye mu kizibu kyetuguddemu ayi taata mukama katonda otuyambire ddala ayi taata ekizibu kyonna ekituguddeko mukama waleme kutta mukama omusajja akuttemu mu kiseera kino ayi taata aleme kutta omunoba aleme kulutano ayi taata nawe tuli atusonyiwe mukama ayi katonda taata nange ffenna atusonyiwe ffenna nga we tuli wano ayi mukama katonda tuleme kumweraaayi taata tusonyiwe ddala kuwa muntu yenna era lwenga tumenya Yesu Kristo. Sebo
bulijjo obadde otubba bubbi ani abadde n'olwaleero era nkomyewo nze kabaka okutendeka ababbi mu Uganda. Tolaba nti mwenna abali eyo mwewana mbu muli babbi, naye nze nga natandise kubba teri asobola kumpunya. Banange ndi obi wa ani ono mwerabidde waliwo ono musajja ono saabaddeko na wano Gaddafi. Ndi obiwe omusajja oyo teyeerya ntama era nze okumanya nga musajja oyo nali obiwe be bamwe bantendeka obubbi. Ndi musajja omuzadde azaala mu buli kyensanze era wano wenjogerera Mukama Katonda yantaasa nze okumanya yantaasa omufaliso gwange ntambula nagwo ogamba we mba nkufunye sironzalonza katugeze ensanze akaana buno obw'emyezi 6 bana mwambaza abaana mubasibe pampa ate pampa muzisibe baana bawala omulenzi w'omusiba pampa aba agenda kola 7 omwana yagenda okutuuka be bano bemutwala ng'omwana afumbiddwa omukazi n'amunobako n'agamba ati nze maama senga gye mwantwala omwami talina buli lwe lutuuka ekiro ngenda okugira bwenti nga kali naye abawala bo mubasibe ki pampa ate mubambazi omunaba temubambaziza nze nabo akati era nga bomanyi ku mbaga tekubula musiufu Dani anemeseza ebyo. Kakati Wait, what do you want? I didn't know that. Mutemuwulira message wali ludda wa abanywanyi sofa nange ndeeta alaza kindeeta kya tabu how kudansi nze ngendo balyanga banange kalungi dali wali enkwata genda nawe tutwale Gumani ko sikande kenda kikuzo wamuja kudao dasadi yesikande kati leo yazinanga omulambo
yesoko okuva mu 12 Star Pictures Universal kakati batusizaako firimu endala yino Rainbow Umbrella ne Blast Studios bakuletedde firimu ey'omulembe yino ono yali komando naye nga tanyola ba Vietnam naye kasitoba ne tutu kyangu ekikoligo kyamukeera bukeezi omusajja ono yali leepa mu myaka gye egy'obuvubuka ne mu bukulu nga bagusiru guno bamujjukira yali leepa nga buli muwala omutanyirira ku kyalo teri kimalamu nga maanyi okubanga wali olepingiddwako gwengoa omukyala mu myaka gye egy'obuwala naye nojja nojja weewuunya ng'omusajja yakulepinga mu buto ate nga gwewafumbirwa kati muba muzadde kiki ekyo tukyalengero kimanyonyerera mama wange bazaala ekiŋwerere kati ekiŋwerere ku kyalo kiri mu kutagala butagazi kiri leeta zempa kipya gali ekiŋwerere seba akazeeke ne mbutera abadde ayagala kwejjukanya yali leepa ne mu bukulu leepa efiri bagiyita ekikolimo ky'ekika omusayi teguzaawa efirimu tugenda maaso nagambye matundiro ga firimu na mugwanga kati ekiŋwerere tozanyisa omusayi teguzaawa eno matundiro ga firimu na mugwanga weeri era gyetuseeko essaawa eno ennyini Yesi ya buterevu muna busoga muna iganga muna idinda kamuli buwenge mwena ndibategeeza bana busoga bana bacha abazinga nendo maneti waliwo ekiyaka ekimaze okuyidda aye tulibonanga ono tinango byono nango byali n'ebisambi ebinirira otise muyembe buti amaka g'emizimu buti ne firimu yayife emaze okuyidda okuva mu 12 Star Universal Pictures wamu na Blast Studios n'abakuleeteire sooka obona ekiyaka baba agemyeku aye nani angemye enumba njitya buti nendo gye kubenga keeyo oyidi mukairewe azirayo aye nendo gye obenga kweyo naye aye kiwe olingirira otise ki kumbe balikoba wano olira oba tolire inairo onalumuka ezirayo olumukira bweba kukolera amaka g'emisimu ni gano oba ozirayo ojja oba ojja kufa baba tuyida kwita mulala ku mulala nyamoyoya ayidye nani ayidye amaka g'emisimu n'ensonga buti aye muga ya Faizo alimu eno okuva mu 12 Star Pictures na Blast Studios amaka g'emizimu bagalese aye nga Geoffrey King cinematography bakobera na kiyinja alimu sokobone eno genda wafuna ku kopiyo funa kopiyo buti amaze okuyida. Yes, okay, it's a 12 Star Film production. Ya tugenda maaso katandike eigo firimu zikatondo nyo katsoka tulengere kalango kano 210 na guno tewakyali lwali lwonna eno nayo tugireta okuva mu 12 Star Film production. Olowooza gwasoose okuzaala tukyalengera kalango kayo kakati ono gwe balangira olubuto naffe ono agamba naye baali balabye kuba embuto emirembe engalo ye muga ya Faizo origino ne muze kasitoba nga walaba kimyanso eno toyina gisubwa tukyalengera kalango kayo katono nnyo mbiri gwa ya basu firimu ya muga ya Faizo era nga producer waayo waliwo yafuna olubuto n'akudaalira banna abatazaala olubuto olufuna naye luyinza okuyita mu nnyindo ngamba nga luzaalwa kakati February 2010 na guno eno tugenda gikuleetera bagiyita balimisa mizimu wali olabyeko gye balimisa emizimu omuntu gwoziise wali egyagenda ku lubimbi ng'ali ku katala gwe
ono siye Kasanke wanje ono mukazi we yali amanyi nti yafa mu kuzaala kumbe we yafa olwo gye bamutwala akolanga mu Cuba ali eri akolanga banange abantu abamu balowooza nti bafa baba tebafanga waliyo gye balimanga abasibe firimu yino ng'oyagala okinyonyoke waliwo gye balimanga abasibe kiki ekiri wano mama nabyasamba akagene naye ate kundi nga lifeenya kino kirabye otya ani alimisa abafuufu ku kyalo kuno gwe twagala muvi kale bagambye 210 guno eno togisubwa balimisa mizimu obadde owulira biwulire birabe mu firimu eno ojja ku kinyonyoko kigwenyalwe lwaki abafu be balima ani alina kinyonyola mu mutwale babe babaaki kinyonyola teekaawo ate bafa bali mbuto tolina kugisubwa eno matundiro ga firimu na mugwanga wolina okugijja balimisa mizimu ebitundu 2 katugikutuseeko 210 guno anti it's a trade of star film production yesoke tugende maaso ate ne tukasoke tulengere kalankano katono nnyo trade of star universal pictures kutusaako bano bakafulu b'ebina Uganda ku mulundi guno balese ekiwoomereze tukyalengera kalango kaayo enewagiddwa asenga ne kojja mikolo Masulita era nga tukuletedde firimu ey'omulembe omuli abazanyi b'ab'omulembe nga Katerega Medi Sonko Richard Mugaya Faizo n'abalala bangi tosubwa Sarakani mweno bagiyita ekiwoomereze bagamba kizaala nkenku gwe wenna ayagala okumanya nkenku kyezaaliddwa mu kiwoomereze Mugaya Faizo Narubega Fiona tokwataku vakutula yangu abazanyi b'ab'omulembe enerese byonna abazanyi bonna yakukumbye bagiyita kiwoomereze wali obinkanyeko wali tulayanga ereeta obuzibu ali ku muka musajja kitandika nga kiwoomereze naye nkenku ng'omukyala gw'olese waka gwewasojje mu bugumiŋŋane ate ng'omulese yeka Katerega Medi tosubwe mbabyopa bagiyita ekiwoomereze n'abazannyi bo ab'omulembe bafulume nja kubatta abo abaana tulaba kalango yangu obenga omujulizi olaba akabbinkano okuyiririzibwa endigito empalana mu kiwoomereze era nga neyeevudde mu 12 star eno egenda kwefulumira mu Mukama Majestic Plaza level 5 edukadere namba 8 okopiyo abifuga wama tubimulakale abifuga ai Katonda wange sitani gwe nyakuntasa sitani ono ave mu mpaka zino abire mu ddala ai Mukama nkusaba fire nkusaba sitani gwe ave mu mpaka zino Nkwatako wano mpaka ibuli yangu ai Katonda wange Yesu Yesu katsuke tulengere nekano kuva mtoto of staff and production ate nete tugende maso mpala it's a rainbow umbrella katono nyo tuchalengera kalango akabononye kakadi bononye chiba nabongerwako ku mulundi guno omuli abazanyi bonga Katerega Medi Faizo Mugaya labe byetere ku kyalo
obadde okimanyi waliwo ebitonde bya Mungu nga byo biriwo kwonoona eno naye evudde wa mugaya tugenda maaso mama nja kubaagala muzaala mibiri tomwagala abaana edda baawulirizanga abazadde ku nsonga ezimu ez'ewaka naye aboonoonyi bayingira ku kyalo tebalina mwana wa muntu gwe bwatoonoonye tosobola kulya kyamisana kyaggulo muwogo ate nga mwokye nolooza nti obwongo bukyakola emmere eriwa eno emanyiddwa nga sinners laba akasooboosoobo oddanga danga wano twagamba ono omusajja waffe tugenda maaso tukyalengera kalango kayo nalubega fiyonna bonna balimu eno firimu bagiyita abonoonyi the sinners abazanyi baabamanya muga ya Faizo ne Katerega Medi bakomyewo eno togisubwa bali bayonoonebwa ne boonooneka kati baliwo kwonoona akufunyisa olubuto nga lwabalongo bana kati ekyo kiba tekikyali kyetere bw'aba yalumbye omusiri gw'ebikajjo tomusuuza mpango leeta ebikajjo director Katerega Medi aboonoonyi bano kubulumi bwe bantuusiza okuba nti ekyalo bakifuukidde ekirala zizinga wange bamusanze mu kikolwa omuyaayi omusanga ne mukazi wo mugwe n'akufula omulyango ekyalo kyabatabukira boonoonyi ekimala babayiga nga aduuyi bagiyita sinners aboonoonyi era matundiro ga firimu onna mu ggwanga eno katugikutuuseeko kati saawa eno kuba yo yazze dda